Nyongero kwaniriza kumukutu ogwa Point Media yuji mu mwezi mpya guno ogwe 10 gwe tusobodde okwanti no tuyingira olunaku olwaleero agwatanna bagenda maso berengo subscribing, liking, sharing atero commenting ku nsonga nga bwe zitambula mu kisaawe mu byoggwanga erya Uganda. Kakati no munnamateeka w'ekibiina kya National Unity Platform omukulu amanyikiddwako nga George Musisi gwe nkugambyeko nti yeekoledde erinnya okufaananako ne Shamim Malende we yagenda maso okuba nti no yeekolera erinnya oluvannyuma lw'okubbulukuka kwa People Power na asobola okuba nti nafuka nafuna obaka bwa Parliament. Kakati no n'omukulu ono akisuubira okuba nti no mu kalulu k'omwaka gwa 2026 agenda kuba yeesimba. Kakati ku nsonga eyo yemu yennyini nnyini nga tuli mu kwetegekera akalulu k'omwaka gwa 2026 gye buvuddeko aba DP Block nga bakulemberwamu ba Samuel Walter Lubega Mukaku awamu ne Michael Mabike n'abakulembeze abalala bagenze maaso okuba nti no bendoosinga oba bategeeza nti no bayimirira emabega ew'omukulu amanyikiddwako nga Mathias Mpuuga gwe tumanyi nti nno naye ssaawa zino atali nnyo mu mbeera nnungi n'obukulembeze bw'ekibiina ekya National Unity Platform. Katambi ke twasobodde okulaba olunaku olw'ejjo atwalabye Samuel Walter Lubega Mukaku ng'akakasa nti ddala kituufu abo abali mu DP Block beebo abanyiivu era abatali bumativu butya Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'ali mu kutambuzaamu struggle. Kakati no n'ogenda mu maaso okuyimirira emabega oba okulondayo Mathias Mpuuga okulaba nti abatambuliza bendera yaabwe mukaluko mwaka gwa 2026 oba oliawo basiizidde ku ekyo. Wabula atwalabye omukulu Mathias Mpuuga ng'agenda maaso oba oliawo n'okubeegaana ng'abategeeza nti ekyo si kyekikulu ssaawa zino wabula ogezaako okulaba nti bayisaamu electoral reforms agwe gwandibadde omulamwa gwabwe. Kakati munnamateeka George Musisi yagenze maaso okuba nti nakubaganya ebirowoozo ku nsonga eno we babadde ku TVM wano mu ggwanga erya Uganda ng'agenda maaso okuba tooki mu kiki ekitegeeza eri DP Block era baneeno ddala ekituufu baafuuka biki biyambe eggwanga erya Uganda oba nedda birina kye bitegeeza mu byobufuzi era nadda ku ludda oluvuganya gavumenti oba nedda. Wabula okusinziira ku ye agamba nti Mukaku awamu ne banne bakazanyiikirize. Katusooke tufune akatambi kano akala munnamateeka George Musisi ate n'oluvannyuma tulyoke tukomewo okwongera okuba tooki mu nsonga zino. Oganiti ya DP Block yatudde nekola endorsement eno. DP Block we yatandikira yalinamu abantu abaali beyita abaali ba entities nga balina ebibiina oluusi ebimu nga bitonotono naye kati weyajenjebuka DP ne DP yennyini yalimu actually. Kakati yinza okulamba nno nkubuuziza kuwadde ekyokulabirako ekyo omu ku ba principal ba DP Block yaliko mu Nuupu n'agivaamu bwe yajja mu Nuupu njaga okuloza nti kaadi ya DP era agizizaayo leero ali muki Mabike kyekimu leero ali muki juzi baakola alliance Holy Alliance ne Jema ne Midi kakati Holy Alliance yakoze gundi eno badi njaga okukola nti kyevanga government bano ebyobufuzi bali mu bizanya buzanya era endorsement yenu endorsement yabo tesinga na kakalamu kano value tiina makulu kyovula nga honebo poka kwa yema yachimanyi ente atia ruse enza nokuwe mutatana endorsement yabo tiina any political value political if anything ebatatana butatanyi etatana gwe endorsement waliwo omuntu omu wandi agadde endo gwandi agadde waliwo gwandi agadde a endorsinge rival waliwo obera no government kiringa obabera wo musezi kuchalo baba okulonda kwelo sino government singa abagamanti awagiddo oli kwachi kikoleranze but the endorsement Mr. Chagula this one ba endorsinga mwa Chagula ni ba mu endorsinga wa okuwagira no ku endorsinga chanjawulo nga bwe nkugambye nti olwaleero ebyobufuzi bo babitwala nti byakuzannya olugaali kyetambula gye babuukira kati bali mu kuteebereza nti Honorable Mpuuga yandibaako n'akasente kaakati naye ate endorsement ye yaabo ate emutattana kuba nakugambako wano Adamu nti mu Buganda omugenge teyatondanga nnyama nti nnyama gy'atunda eyinza okuba nnungi naye agitunza agitembeese. Omuntu yenna yenna bw'agenda nga ng'ogamba nti bannange omuntu asobola okwendoosinga ye Mabike ate kiyinza okuttatana n'abandika wadde naye bo bali mu kuzannya byabufuzi era oluusi babifunamu for them to endorse or they supported Mr. Kyagulanyi mu 2021 now it's not okay bo kuwanda endoosi ku ondebo sigambye it's not okay dembe lyabwe kuba balina eddembe okwagira omuntu yenna eddembe lyabwe balina eddembe wambuzza ekintu kye mbadde nziramu nti kino kibasuza nga temutumutu mukukunadde ne nkugamba nti endorsement ya DP Block what is DP Block
Ila njagala gwe nawe Adam kama na mauli yungambe. Nti DP bloko, elimwe chivina gundi, ne chivina gundi. Kwa nga manyi, waluo okwetu mechi ndu. DP bloko, ibuyarimu 2016, siye DP bloko 2024. Neyachi manyi, neli afuka li nyaka kati a trade name. Mumateke uchitua business name, nti Bampita Joseph Mayanja, aka Jose Chameleon. Kati eno DP block ya tunda yafuka linya lya busubuzi. Ereri available to mtu yenasa sura. Na yenga bojiwe njula akasuka no buzante mabegi ya DP block chechiliyo. Na government value chijeba. Kale bendosinga omuntu bendosinga yo kansala. DP block lete yo kansala makindi omo bwati. Kansala boku prison gambe bale yo kansala omuntu. Ono candidate wa DP block. Kansala. Well, as we speak akugambye nti umwami Kyagulanyi bawagira mu 2021 abavuga ababiza bubiza yensoga kibaduseyo kati bali ku honorable mpuku kakati umwami Kyagulanyi yawukana naye bwe yajja okufuna kadi ne bajimumma n'agenda ne yesimba wo one independent kitegeza n'ava mu nupu kakati abavugiddewa nupu yajivaamu mu 2022 nze sagala kuwangala mbyabufuzi mbirenga mwami mukako sagala biwangala muntu okusebyo nga buli muntu wayogera linnya lyo bagamba ono tumufunireyo mmeka mu byobufuzi kyokola kyokuuma kuba ku Fredi bamanya kyono bagamba nti ono ono oba ogenda okwogera naye mutumire gundi ono takyusa sagara kutuka kusa njaga kusoma ya bufuzi nga mwami mukaku ebyofuzi mbyononye mu byono ekyo sikikulu chovula nga kugamye nti mu byobufuzi mu byononye mu byononye kubanga mu bifudde bakazanyikirizi kubera babida omuntu ayina akasente kati pulojekita kuka njagaliza business ya DP block egende maso na yate ewe kifaananyi kibi eri eggwanga abantu abaana abatengere byobufuzibalemekulabira ku DP block oyina emyaka emeka nina emirimu gye nkola era naawe nsaba mufune ku byobufuzi mulebe kusaomusajja akweka emyaka omukyanga kubanga ekyo ekizibu kye tulina DP block bantu bonna bonna yebaagala bagende bafune bizinesi yaabo naye bakufunine ku mirimu gye bakola omukyanga kuba kye ekizibu kye tulina Nyongero kujukiza nti oli kumukutu ogwa Point Media UG oyo ye munnamateeka amunakibiina kya National Unity Platform amanyikiddwako nga George Musisi era okusinziira ku ye abwatyo bagenze maaso okuba nti nno akuba atooki mu nsonga zino okusinziira ku butya bwazagenze maaso okuba nti nno aziraba era okusinziira butya bwe zigenze maaso okuba nti nno azisaba okulukuka kakati aba DP block bano bebaani gwali ku Point Media UG njagala nsooke nkuzeeyo okemabiganga tugenda mu kalulu k'omwaka gwa 2022 mugumu era ng'omukulembeze w'ekibiina kya NUP sawa zino Robert Kyagulanyi Ssentamu amaliriza okuba nti nno afuuka owettetumu era nga bannayuganda bangi nnyo bamugoberera abeegattira wansi aw'ekisinde ekyali kimanyikiddwako ennyo nga People Power basobola okuba nti nate banjula ekibiina ekyebyobufuzi ekimanyikiddwako nga ekya National Unity Platform wabula okusinziira nti n'ekibiina kino eno kyali kito era nga kyakaleetebwa buleetebwa bo okwanjulwa eri bannayuganda kino kyaddirira abo abaali mu kibiina ekya Democratic Party oboolyawo abaali batali bamativu ku butya ensonga omukulu no Tumabuja yali agenda maso okuba nti nazitambuzaamu okuba nti nno beegatta ku Robert Kyagulanyi Ssentamu bantu bangi nnyo bwe twasobola okuba nti nno tulaba nga bavaayo Honorable Michael Mabike abantu nga Abed Bwanika abantu nga Mukaku abantu nga Mathias Mpuuga abantu nga Ssegona abantu nga Betty Nambooze Bakireke Alan Ssewanyana awamu n'abalala bangi nnyo basobola okuva ku ludda luli era okkakana nga beegasse ku kibiina kya National Unity Platform wabula ate abamu ku bote basobola kuba nti nno bafuna tiketi ez'ekibiina kya NUP okwesimba mu kalulu k'omwaka gwa 2022 mugumu era nga abamu ku bo abamanyikiddwa okuba nti nno ssaawa zino boolesa obusungu bungi nnyo kwe kuli mu Lubega Mukaku awamu ne Michael Mabike abalabikiddwa okuba nti nno bukyanga mwaka gwa 2022 mwaka gwa 2022 nga bamiddwa kaadi babadde nga boogera ebigambo oboolyawo ebitawoomya atooke eri ku ludda olw'ekibiina ekya National Unity Platform kakati nno embiranye awerabika okuba nti nno eva okuva mu ba DP block
paka wano wetu tuuse wabula okusinzira ku munnamateeka George Musisi agena maso okunnyonnyola nti baneno bayinza okuba mwaka gwa 2022 ekigambo DP block kyalimu omulamwa era nga kirina ekigendererwa era nga kirimu n'abantu oba oliawo abalina omuzinzi wabula saawa zino okusinzira ku mukaaku nyama yiko mabike bye bagenda maso kuba nti no bakola da mu butufu kirabikira ddala nti no bali bukola bukozi ekincho inzo okuyita political posturing oba okwetega kakati okusinzira kwebyo bye twasobodde okuba nti no tulaba mu meeting eyaba DP block eyasobodde okuba nti no eggwa gye buvuddeko wiiki ewedde abalaga nti no akakiiko kaabwe aka National Executive Committee oba NEC bagenda maaso okutunula mu nsonga era ne balabanga Honorable Mathias Mpuuga ye muntu asaanidde ye muntu atuukiridde era gwe balina okuba nti no beesiga okubakwatira bendera yaabwe wabula George Musisi agenze maaso okukuba endorsement eno okugikubamu ebituli era okusinziira ku ye agamba nti Honorable Mathias Mpuuga bw'abeera mugezi nga bwe tumumanyi obulungi tajja kukkiriza endorsement eno lwa nsonga kye bali mukola kirimu kuttattanya linnya lye okusinziira nti saawa zino abakulu bano ennaku zino bali mu katemba George Musisi agenze maaso okwogera bw'ati bwe tuba nga tusobodde okukizaako mu lulimi oluzungu Musisi agamba this is just political posturing there is no value in it endorsing a candidate 3 years before the election without a clear roadmap or questionable agenda for the people is just a play for media attention George Musisi agamba nti kuno kwetega bwetezi aba DP block bwe balimu era tekulinaamu mugaso yadde n'akamu n'akeddagala okuba nti nno mulonda agenda okubakiikirira ku ky'obukulembeze emyaka esatu nga n'akalulu tekannatuuka mu butuufu nga temunaana kuteekawo roadmap ebyo mugenda ttambulirako nga temunnaba na kwogera ku nsonga ntuufu ki ziruma bannayuganda ze mugenda kukolako okwo kuba kuzannya buzannyi kazannyo okulaba nti mufuna media okukola amawulire era nga bwe bagenze maaso okuba nti nno bakola kakati eyo ye ndowooza ye ya George Musisi nga tetunaba kwongera kugenda munda mu nsonga zino eno gwali ku mukutu ogwa Point Media UG njagala nsooke nkujjukize bakama baffe okuli Haji Abudu omusomi w'edduwa omukulu ono akutegeeza nti yonna yonna gy'obeera wonna wonna w'owangalira wabula ng'olina ekizibu kakibeere kitini oba nga kinene kakibeere kya bulijjo oba nga si kya bulijjo kozesa omukisa guno genda maaso obeere ng'omukubirako ku kasimu enamba eri 0752447156 tene woberanga toli wano mugwange lya Uganda ngoli manga gawabweru Haji Abudu omusomi weduwa akutegeeza nti agenda kuba akuyamba bulungi nyoka soketfuna kalango ke tulabe kikyakola butya bwakikola atene oluvanyuma komewo okweyongerayo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh amanya neddoboozi Haji Abudu omusomi weduwa nkola ku nsonga ezenjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga biddobonkanye Nyobo libweru wa gwanga emirimu gya kuchankala nako jangu kusomere kudua kubeda nedda edua zaabawe edua zisomibwa omuntu noterezebwa mu mbeera yonna ebadde kwesibyeko kusibyeka kanyaga nina ekyoto kyensobola okukumira lwaddo libweru wa gwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisogo nawe n'osomerwa kudua nankuteddeko n'akabani Allah ajja kukusaasira ajja kwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 anamunya msambu mwemu atano mmukaga ne ku WhatsApp kwendi mperezo obubaka sobole okuyamba salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mu kiseera kye kimu gwali ku mukutu ogwa Point Media UG njagala okujjukiza aba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital okuva mu ggwanga erya US abakulu bano bakutegeeza nti eddagala lyabwe balikola mu bya butonde era nga balikolera mu ggwanga erya USA awo nno ne balyoka balireeta wano mu ggwanga erya Uganda nga lituukagana n'omutindo bulungi nnyo era babeere nga bakujjanjabisa ekyo ekisingayo aba BF Suma bakutegeeza nti bakola ku bulwadde mu baana abato mu bavubuka awamu ne mu bakadde bakola ku nsonga ezisumbuwa abakyala awamu n'abaami n'olw'ensonga eyo gwoyina wenna ali eyo ng'olumizibwa omugongo gw'omusajja ng'amaanyi g'ekisajja tegakyawera bulungi gw'awulira obulumi ng'oli mu kufuuyisa
gwafuisa buli kaseera oba gwafuna omusaayi mu musulo ng'oli mu kufuisa gena maaso birenga obatuukirira basobola okuba nti nno bakujjanja abakola ne full general body checkup okwekebejja omubiri gwonna gwonna ddaki ekituufu ekikuluma nga tanaagenda maaso nakuba nti nno bakujjanja bawonno anaawe n'oli okufuna obujjanjabi ng'okakasizza ekituufu kiki ekibadde kikusumbuwa aba BFS ma bakutegeeza nti basangibwa ku Kampala Road ku Greenland Towers opposite Bank of Uganda wabula abakutegeeza nti kikulu nnyo okusooka okuba kubirako kasimu oba sinakindo bawerezako baka ku WhatsApp ku namba zaabwe zino wammanga okukola appointment n'omusawo awo nno n'olyokogenda maaso okuba nti nno obasisinkana ku Greenland Towers opposite Bank of Uganda namba yaabwe ya Airtel eri 0700 34 31 54 namba yaabwe ya MTN eri 0789 90 44 44 beba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital okuva mu ggwanga erya USA. Kakati nga tukomyeo ku nsonga eza munnamateeka George Musisi nga bwe tulabye obulungi ennyo mu katambi ako era nga tumuwulidde agenze maaso okukuba ebituli ebyamaanyi mu DP Block era okusinziira ku yagamba nti bano bali mu katemba bali mu kwetega bwetezi oba oliawo babeeko ne ke bafunayo okusinziira ku mukulu ono agamba nti mukaaku y'omu kwabo abaludde mu byobufuzi mukaaku y'omu kwabo abasobodde okuba nti nno babeererawo ebbanga eddene ddala wabula ng'ebyobufuzi by'eggwanga erya Uganda oba oliawo talina kyabyongerako naye ng'ate mu kiseera kye kimu a reputation ye oba engeri gye bamumanyimu yakyuka okusinziira ku George Musisi agamba nti saawa zino buli anaaba ayogereziganya ne mukaaku aba alina kalina okumuwaayo era ku mulundi guno baabeebuuza nti kakati ono tumuweeyo mmeka ekitegeeza nti nno Samuel Walter Lubega Mukaaku yafuuka wakugula mu byobufuzi by'eggwanga lino erya Uganda omukulu ono George Musisi agenda maaso okutegeeza nti ne mwaka gwa 2016 abantu bano eno bagenda maaso okwegatta kwa mama Mbabazi ekintu ekyalabika okuba nti nno kyewuunyisa okusinziira nti nno waaliwo omukulu Dr. Boli yao gwe bandi badde beegatta naye wabula okumanya abo banoonya bunoonya wa Kasimbi we kali abagenda maaso okwegatta kwa mama Mbabazi kakati ne ku mulundi guno balowooza nti oboli yao ku Mathias Mpuuga Nsamba awe wali akasimbi n'olw'ensonga eyo balina okuba nti nno bamwesiba ku wabula George Musisi agenze maaso okuwabula ku mukulu we Honorable Mathias Mpuuga n'amutegeeza nti abakulu bano bagenda kuba bongera bongezi kukussa wansi okusinziira ku ebyo ebibadde bigenda maaso ate we babanga bagenda kwegattako kitegeeza nti erinnya lyo bagenda kuba bongera bongezi kulyonona wabula tekinnategeerekeka bulungi oba omukulu Mathias Mpuuga ajja kuba abeegattako oba ajja kuba ate agenda ku bibi okusinziira nti nno okusinziira kufuga kwe kweyalina mu paalamenti nga leader of opposition yasobola okuba nti nno ateekerawo ddala reputation ey'amaanyi era ezo ezimu ku nsonga lwaki abakulu bano eno aba DP Block bagenze maaso n'okuba nti nno bamulonda nga basuubira okuba nti nno oboolyawo w'amaanyi era kati atuukiridde okulaba nti yeesimbawo ne kuba pulezidenti w'eggwanga erya Uganda wabula engambo zibadde nga zibongesebwa nti Mathias Mpuuga saawa yonna yonna ayinza okukolawo ekibiina ekijje ku bubwe awoba sinakindi okuba nti nno yeegatta ku kibiina ekiriwo olredi ogenda maaso n'okulaba nti yeesimbawo ku bukulembeze tujjukira bulungi nnyo ku Thanksgiving ye Mathias Mpuuga yavaayo n'akakasa nti asobola okukulemberamu nnupu asobola okukolawo ekibiina ekikye ate n'obukulembeze bw'eggwanga erya Uganda abusobolera ddala bulungi nnyo ekitegeeza nti tuyinza okusuubira Mathias Mpuuga singa amaliriza bino byalimu ebya electoral commission ebya electoral reforms zaagala okuba nti nno ateeka mu nkola ate ayinza okukkiriza endorsement okuva mu DP Block oba sinakindi okuba nti nno agigaana wabula nga ye munnamateeka George Musisi ensonga zonna zonna nga bwe zitambula azikubyemu ebituli mukaaku amukubyemu ebituli Mabike amukubyemu ebituli DP Block ajikubyemu ebituli ate era ne endorsement yaabwe naberanga ajikubamu ebituli wabula ekimu ku ebyo ebirala byagenze maaso okuba nti nayogerako yempalana erabika okuba nti nno aba DP Block bano gye balina ku Robert Kyagulanyi Center okusinziira ku mukaaku awamu n'aba DP Block bagamba nti Kyagulanyi struggle yamuva dda mu ngalo era abadde abavuga ababbiza ng'abatwala mu direction nkyamu wabula Musisi agenda maaso okujjukiza nti abakulu nga Mabike awamu ne mukaaku oluvannyuma lw'okumibwa kaadi mwaka gwa 2022 bagenda maaso okwesimba ku independent ekitegeeza nti bava mu kibiina kya National Unity Platform n'olw'ensonga eyo yeewuunya kijja kityo okuba nti nno ate abantu abaayawukana ku NUP mwaka gwa 2022
atebe vamu aba chesi vye kurobat chagula nyi sentamu nti aba kulembeza oba aba kulemberamu mungeri enchamu era byonna byonna byakola bigenda maso na kubanti no bilaga nti oboli ausi atukiride okubanti no aba kulemberamu nja kusaba mbere nga nkomawo wabula nga bulijjo nja kusaba genda mu comment section osobola okubanti no otekayo endowooza yo ku biki byetusobodde okubanti no tuwulira okuvere mu namateeka w'ekibiina kya NUP omukulu George Musisi era n'okusinziira ku ndowooza eyabo aba DP block ajibagenze maso okubanti no bolesa nga batunuulira ensonga nga butya Robert Kyagulanyi Ssentamu bwazikwasaganya ate era n'omulimu gwabwe oba omulamwa gwabwe mu byobufuzi by'eggwanga lyattu erya Uganda. Kwagaliza omwezi obulungi, kwagaliza wiiki ennungi, kwagaliza olunaku olulungi, mubeere bulungi era mweraba.